otoka mu kifo kino mwaleko yaljedda oyinza okulowooza nti wabeerangawo kintu kyonna wabula okulaba ettaka eryasima mu kifo kino akotale n'emyalo egyasima nga n'abatuuze abalina y'amayumba tebaasigaza kkubo lyonna libatwala mu maka gaabwe. Kino kyava ku kitongo kya KCCA okuvaayo n'ekisenda ekifo kino kye buvuddeko mu kaifo okugoola emyalo egyagiyisa amazzi mu kitundu kino mu ssaawa Uganda bwe yali yeetegeka olukuŋŋaana mawanga gannampa wengwa. Kweli limanyiddwa nga Aljedda lyamenyebwa kyokka nga lyalimu abakozi bangi ddala nga kati bali awo bafuuka bangalo bunani. Nafunayo okusaba bafunayo offer nga bagamba bali mu kuyigiriza abaana wano emirimu ez'enjawulo okubajja okukola buli kimu kati waliwo eyandeetako wano batukunganya eyo ne tujja nga tulinga abaana nga asatu tetujja wano okubajja naye ebimu tubadde tutandise obipiikinga mu bwongo ne mu bikolwa nga nsobola okukola ekintu ne nkiteekaawo naye bajja ne bamenyawo wano wonna mashini ze twali tukozesa zonna ne bazimenya kati nina essuubi tetukyalina kubanga essuubi singa mashini ezo zandibaddewo twandibadde n'essuubi nti obubaka bakoze weti ne weti tusobola okuddamu netansungu bakozesa bungi bannange baffe nga tetuli bulungi gavumenti ekakanye ku busungu fenna tetuli bulungi tujja kugenda oba tukulima woofiisi tuba tetwasoma naye naffe ono katwatwala tekibajja okusoma gavumenti ekakanye ku busungu. Siina byakukola obudde buno ndi mu kutambula butambuzi akazito kaafa saagala kudda mu kyalo ndi wano mbonabona bwenyi. Nesani Lwenkubya nga yakulira abakozi mu kifo kino ategeeza nti pulezidenti azaakubiriza abantu okukola ale nga talaba nsonga lwaki babatandise emirimu gyabwe gimenyebwawo. Twali tulinze emyezi ebiri nga bali mukola luno oluguudo nga tumanyi nti bwe lunaaba luwedde tugenda kugulawo tutandika okukola kubanga twali tugenda mu festive season n'ekisinga okwewuunyisa nga tebatulabudde na kutulabula they came from nowhere ne batandika ne bajja n'obusungu ne batusaanyaawo kyokka kisinga okwewuunyisa Mr. President His Excellency buli uli wabeera abeera emphasizinga abavubuka okukola ki okukola ate era okugamba nti abavubuka abaddugavu fe abasinga okwebaka naye ate ffe tugezezaako okusolovinga ekizibu ekiriwo okulaba nti abavubuka abatalina mirimu abataasoma kugenda wala tubawa emirimu kubanga were over 200 people abaali bajja nga basoma nga bamala okusoma abaagala okusigala nti tuba retaininga abaagala okugenda ne bagenda. Ono ayongedde kunategeeza nti bo tebalemesa nteekateeka za gavumenti wabula baagala beerewo okukkaanya ku njuyi zombiriri obuteeka lidda lumu kunyigirizibwa. Room of negotiation. We are not against any government project over development. Nze neewuunya Uganda tuli banna Uganda. Uganda erina okukula n'abantu. So si Uganda kati abaana bano banagenda ku kkubo ne batandika okweyiiya okkuba ofisimu ne bakuba mutwe ne bafa bagenda kuganyirwa ki mu projekiti erimu ku running bazinesaawa kyetwagala twagala gavumenti ejje tutuule kubanga baatwonoonera abaana bali eyo tebalina mirimu baagenda twagala wakukolera we twali tulina okukolera basaanyizaawo kompulitire ne mashinizi zaffe ezisinga za bazoonoonera wano ate ye muzeyi Ssembatya nga nnyini ttaka wamu ne Koyo Aljedda ebyasaanyizibwa bwategeeza nga ekitongole kino balina ekigendo kisaanyawo ebintu bye nga tokyalina bajjansimbi era wano wasinzidde n'asaba omukulembeze w'eggwanga okuyingira mu nsonga zaabwe. Twebyanzijira nga tukozesa ettaka lino nga kituyambirako n'abaana abadde tebalina mirimu okusobola okutandikira wano okuyiga ebikolebwa era abamu badde bakola ne bagenda basaba emirimu awalala ne batandika okukolera eyo. Naye kyatwewunyisa lunaku lumu wano mu bino ebitundu mu biseera bino eby'abagenyi ne batugamba nti baagala balongooseeko wali mu maaso bwe bagenda okusobola okuba nti abagenyi balaba abantu awalungi naye kyatwewunyisa ne bagenda nga beeyongera nga bagamba tweyongerako wali paka lwe baleeta tulakita ennene ne bajja ne basima ebintu ebyo byonna bwemulijira bapoloti okuva gye yava eno paka okugenda eri. Bano munnamateeka we Moses Muliira abagumizza n'abategeeza ng'ensonga yabwe yatwalirwa mu mbuga z'amateeka era ng'obudde bonna bakufuna obwenkanya. Oluvannyuma KCCA okuvaayo ng'eyagala okumenya ekifo kino beekubira enduulu mu kkooti ne tuddukira mu kkooti enkulu ey'eggwanga
era netuwe ekiwandiike kya court order ekigana KCC okujja okusalimbira wadde okukwata ku bintu ebyali mu kifo kino. Njagala bategeeza nti onaku lwayo mugalaba katika na matunga bazze ne baonoona ne basima ne bafuula ekifo kino ebipompogoma ne balinoonoona ekintu oluvannyuma nga kkooti yakamala okutuwa court order nga wakayita ennaku nnya bwe ziti KCC yayisa olugaayu mu kiwandiiko nejja neenoona neemenya buli kimu ekyali wano na buli fanici yali wano n'ebyuma byonna ebikola wano eno factory ebadde eriko abavubuka abasukka mu bibiri era nga abo bonna badde bakozi mu kifo kino we twogerera tewakyaliwo factory nga gwenda mu kiraba kifuuse enkokogoma olunaku lwajjo kkooti yatuwadde ensala mu nkola ey'okwekubira enduulu ekyewali tugenze n'ekiraga butereevu nti nno KCCA yayisaamu olugaayu mu court order gyali ekoze etya gyali etuwadde. So leo nechi tuwaga lokuwe kubile nduru. Ilano kupategeza. Antisema teka wekwanga. Mnyingo ya limo mkaga. Ega manti buli muntu wa inede mbedi obwe vange. Okubela nechi che katingali netaka. Mayanja. Yivadio kwa Delta TV.